atenderezebwa agulumizibwe owekitaffe Tonda ne mama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo ndi ekitangaala mbasindikira ekitangaala ndi kwagala mbasindikira okwagala ndi bumu mbasindikira obumu ndi ddembe mbasindikira eddembe mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe gwaka sigwakuzikira mbalamusizaako baakika namwena abampuliriza mu biti byammwe ebyenjawulo twebaza kitaffe Tonda ne mama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti bye ebyenjawulo nate kwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru Katonda atudde munda mu nzalamusa Katonda atudde munda mu ggwe nga Katonda yeetengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza kusaba bisule muguluka weeyongeyo n'obulamu bwo obubikozesa okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu tunaba okubeera nga tutandika ebbaluwa ey'akadde kano okuva eri mukama waffe Ssaarongo Namuzinda gwe bayita Archangel Michael mu Lunyanyimbe nsaba okole ekikoowa ekyabulamu nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate nga ofulumya ekizikiza era mu kamwa yingiza ekitangaala fulumya ekizikiza yingiza ekitangaala fulumya ekizikiza yingiza ekitangaala fulumya ekizikiza kwata ku mutima gwo oliiza enkuba y'omutima gwo omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo ly'ettukuvu omwagalwa mw'otudde omwagalwa tewajja wano kukoleera ggulu ekikula kye ekyaddala nga bwe bulongo bw'obutudde mu ggulu bazadde baffe abatudde mu mwenda ne mu bitiibwa byabwe eby'enjawulo batudde mu ggulu mu ngeri eno bawanga bituukiridde kubanga batukuvu abaagalwa yeffe tujja tweddugaza mu lugendo naye ekikula kyaffe ekyaddala kitukuvu kubanga tutuukiridde ekyatuleeta wano kwe kubeera nga tujjukira obutukuvu obwo obw'obuwangiro bwaffe tusobole okubeera nga tubuleeta ate tubwambaze tubeere endabirwamu ey'eggulu ku nsi weewaawo bantu bangi temutegeera Musambwa Ddungu y'ani. Mukama waffe Ddungu yeeyubululira mu bitundutundu ebya Muzaawula ne yeeyubululira mu kitundutundu ekya Kasaato ne yeeyubululira ne mu kitundu ekya ekitundutundu ekya Kanoonya. Mu Luzungu mbamanyiiko ba mirundi ebiri. Ddungu ye Arcturus, then Kanoonya ye Archangel Gabriel. So guyo Musambwa gwe gumu oba mwoyo gwe gumu ogutabaalira mu makubo ago gonna era w'ogenda n'obikka ettanda olina okugabula Ddungu asobole okubeera nga akutabaalira bajjajjaabo abali ku ttale. Ekyo mwenna ababa bagenze okubeera nga mugenda okubikka mulina okukikola abatabaalire naye ate nga mulina obusinziiro wa wagenda okubeera nga ateeka bajjajjammwe mu emizimu ekibbo kimu then ekibbo ekyokubiri obw'amayembe n'emisange. Lwaki abantu abasinga babuzaabuzibwa lwaki ate kati ate ekitegeeza nti bajjajjaffe mu bw'amayembe babeera tebaliwo jjukira babeera era batudde mu nda yaffe mukitegera. So bulamu atudde mu ndaayo agattaganya n'abatudde mu luggya lwammwe then n'akola bulamu w'oluggya lwammwe then bwe bityo bwe bigenda ow'empya ow'olunyiriri kyova olaba nti nno bulamu w'oluggya lwaffe asobola okukeera ku makya nga waliwo n'agenda n'asindika omuzzukulu we ku bulamu ow'oluggya olulala nga amusinga amaanyi. Lwaki? Nti kiba kiva mu ffe entambula zaffe kubanga baba batudde mu nda yaffe. Mukitegera logic eyo? Weewaawo
waliwo omulala ambuzizaako ku nviiri ne muddamu naye njagala nkiddemu ffenna awamu enviiri nkwasa oba yandibadde nga antena mu nsi ey'obutalabika kyo kyandibadde kirungi omusamizi obutasiba nviiri at least n'ozikola bukozi bw'obeera ng'oli mukyala n'ozikola bukozi kubanga buli w'osiba enviiri oba osibye amaanyi ne antena wakati w'ensi yo ey'obulabika n'ey'obutalabika weewaawo kale ebbaluwa egenda bweti tubalamusizaako mwenna abakama abaagalwa twandibanga tutunuulira ensi ey'omu maaso ensi yammwe ey'omu maaso nga mwebuuza ensi eno ebategekedde ki nga mumuyita mu mwezi guno gwe mulimu ne mu mwaka ogujja abaagalwa bino biseera bya muwendo nnyo eri mmwe era by'ebiseera eby'omuwendo nnyo bye mwali mubaddekokko nga mutudde ku Ssengeno Nattimba abaagalwa okusalawo kwe musalawo kati oba amayengo ago agabavaamu gatonda ensi etudde mu bulamu bwammwe ne kibayamba okusobola okubeera nga musalawo nsi ki gye mutonda era ne kibayamba okusobola okubeera nga muyingira mu buziba bwammwe ne mweddiza amaanyi gammwe aganaabayamba okusobola okubeera nga mulinnya mu muggi gy'omujja abaagalwa kano kadde kaakusalawo oba osenvola mu lugendo lwo olw'okubeera nga olinnya amadaala agakuyimusa nga oyita mu birabo ekirabo eky'obulamu oba okubeera nga oddamu amayengo amakadde ag'okuyita emagombe abaagalwa muli wano okusobola okubeera nga muyita mu nkola eno enkola gye mwesuulamu enkumi n'enkumi gy'emyaka emabega abaagalwa we mwakkiriza okubeera nga mulinnya mu kateebe ne mudda mu mwaliiro ogw'ebyewunda by'ensi mwatandika okuzimba yeekaalu ey'omubiri eyo etuddemu ebirabo eby'obulamu bwammwe era etuddemu ettonde ettukuvu ery'amagezi etuddemu omuzimu gwammwe spirit self mukitegera bagalwa kati muli mu nkola ey'okusanga n'okuzuula ekkubo lyammwe nate okubeera nga mudda mu kwagala okutudde mu mutima gwammwe omutukuvu okwagala okutaliiko bukwakkulizo abaagalwa okwagala okuliko obukwakkulizo kwafuuka baana baliwo eri abaana b'abantu we bakkiriza okubeera nga beesuula mu kateebe ak'ettosi abaagalwa we mwagwa mu lutuula olw'amayengo ag'ekizikiza mwatandika okubeera nga mweteekako ekkomo ne mufuna ebirowoozo ebibateekamu ekkomo era kino ne mukifuula amazima gammwe abaagalwa tujja bbawa akakisa okusobola okubeera nga mudda mu makubo gammwe nga tubayambako nga tulaba ebirowoozo byammwe n'okubeera nga tubayambako mu mmeeme yammwe okuddamu okubeera nga mwewandiika bujja mu nsi yammwe ey'obwannaalongo oba kye muyita subconscious mind n'ensi ey'obwassaalongo gye muyita conscious mind nga mukozesa amagezi
agatudde emyayiro egya waggulu agava mu butukuvu bwammwe oba abaganda bwe muyita obulongo bwammwe. Mukitegera bagalwa, mu ngeri eno tujja bayamba okubeera nga tubaleetera emmeeme zammwe ez'enjawulo ezitudde mu bukulenge bwammwe, kibasoboseza okusobola okubeera nga bufuna obwetengeredde. Nate obukulenge bwammwe oba kye muyita chakra system mu Lunyaanyimbe zisobole okubeera nga zikolera mu bwetengeredde ne mu kukkaanya. Abaagalwa, kino kijja batandika okubawuliza okubeera nga mutambulira mu ddembe mu mmeeme yammwe, kibayamba okusobola okubeera nga mutambulira mu mayengo ag'essanyu ago agatudde mu mitima gyammwe, ago buli kiseera agabalindiridde okusobola okubeera nga mugattaganya nago. Abaagalwa, kano kaseera kakubeera nga mwejjamu ebyo byonna ebitakyabaweereza kulondibwa mu busukkulumu. Kano ke kaseera ak'okusobola okubeera nga mudda mu kirooto kyammwe eky'obwannaggwano ku nsi yammwe ey'omu maaso. Abaagalwa, mujjukire oba mukimanyi oba mukikkiriza oba nedda, buli lunaku lwonna kibayamba okusobola okubeera nga mufuuka abatonzi abo be muli, abatonzi ab'onnaggwano. Mukitegera bagalwa, nga bwe bubadde muzannya omuzannyo ogwo ogugenda mu maaso ku Ssengeno Natimba olunaku olwaleero. Abaagalwa, waliwo ebiro mu bujjajja bwammwe we mwasalawo ne mwesoolayo ne mugamba kati twetegese okubeera nga tuweereza. Abaagalwa, mwaleka ebirungi, mwaleka obukuumi, mwaleka embeera ennungi ey'amaka gammwe gye mwali, ne musalawo ne mujja mu ddemeezi ery'ensi gye mutamanye. Mumaze emyaka 10,000 mu kubala kwammwe okw'ebiro ku nsi yammwe nga mwetegeka ku lw'omulimu guno. Abaagalwa, mwagezesebwa buli kiseera okusobola okubeera nga tulaba nti mutuukiridde. Era abaagalwa, kituufu mutuukiridde. Mwalayira ne mukkiriza okubeera nga mwe kennyini mukkiriza okweggyamu ekitangaala kyammwe ne muzimeera ne mu ntegeera yammwe n'amaanyi gammwe ne mudda ku mutendera ogwo gwe muliko olunaku olwaleero. Mweyawuzaamu obulongo obw'enjawulo ne mukkirira mu kizikiza nga mwekendeeza ekitangaala kyammwe kyennyini, musobole okubeera nga mutuukiriza omulimu ogwali gubaweereddwa. Abaagalwa, abaagalwa bammwe gye mwava babaagaliza olugendo olulungi era babalaba, baabatunuulira n'ennaku, naye baali basanyufu kubanga baali bamanyi nti omulimu gwe mugendako gwali gwa bannaggwano, kubanga mulimu gw'amaanyi ogwo ogwali gulagiddwa taata waffe Tonda ne maama Namugereka Katonda mu buyinza bwabwe okusobola okubeera nga emyoyo egy'enjawulo gyesoolayo okusobola okubeera nga gituukiriza omulimu guno. Abaagalwa, kano kadde ak'okubeera nga mudda bujja, kano kadde ak'enkondeere ez'okulwana okusobola okubeera nga zifuuyibwa okulwana kukomekkerezebwe, kano ke kadde ak'okusobola okubeera nga mudda mu kikula kyammwe ekyaddala, mubeere omumuli ogw'ekitangaala ogwa omutonzi. Abaagalwa, omulimu guno omuggya gwe tubawa
mulimu guno gwetaagisa okubeera nga weddiza ebyo byonna bye waleka emabega we wali nga tonnaba kubeera nga okkirira mu mwayiro gw'okwebionda by'ensi. Kano ke kaddako okusobola okubeera nga weddiza obwannaggwano bwo n'ekikula kyo ekyannamaddala your true self, osobole okubeera nga odda mu kitiibwa n'amaanyi ago ge walina okuviira ddala mbereberye, nga wejjamu amayengo gonna ag'okutya n'ag'ekirota eky'obulimba ago agazze gakulobera okubeera nga otambulira mu maanyi ag'obukama bwo, self mastery, n'obusobozi bwo obutudde mu myayiro egya waggulu. Abagalwa, buli kiseera ndi wamu nammwe, mbakuuma era nga mbaluŋŋamya akaseera konna. Nsigadde nze jjajjammwe Ssaalongo Namuzinda, atenderezebwa agulumizibwe Okitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mu gwe akume.